Twatandikira mu masekati g'eddwaliro. Waliwo eyali akuteekuba okujja okusobola ogezaako okuba nga yeekebera, kwegamba teyeewulira sinakyayinza okuba yamisinzeemu nga bw'omanyi. Kati ayagala confirming oba ddala mu butuufu ka refugee ka stages oba ka Frank Ntambi mwekali munda. Omusawo yassaako masiini kwe kutandika okugenda mu maaso n'osikaani nga yeekebejja alabe nga bagamba Travis Hama ne Veron Taylor owokusatu mwe bali. Oo. Gotta move her. Omusawo agenda okuzza amaaso kwe kulengera akali mu kwekyusa, n'amugambirawo mwekali kantambisewo mwekali kakampinza omwo. Heartbeat. N'agamba ndowooza ke kasya kati owulira n'omutima gwako n'omutima ssebo gukuba kali kalanda. Ee, si wabi. Kati ebiseera ebisinga munnange wabaawo ababa beetegekedde ensonga eno, mubaamu abo batebagyetegekedde, era ebiseera ebisinga ababa bagyetegekedde babeera basanyufu, aba tebagyetegekedde batera okulukusa amaziga nga bagambiddwa. Ono agamba nti ebyolubuto yabitegeddeko ndowooza ssaawa ng'emu. Eh, I don't know how we're gonna afford this. Simanyi engeri gyagenda kwashaganyamu kino, tamanyi. Okay, we can talk about it if you want. Yagamba tusobola okyogerako oba oyagadde. Whatever. Oba si kitusobola ogezaako kyesonyiwa ne tutakyogerako. Yeah, let's just get it over with. Ye agamba kimu tukimalirize, seetaaga kibeerako nnyo. Abadde amubuuza ne taata w'omwana n'agamba tukikutula ekigwa ekyo nakyo manye nti kiwedde. Ah, It's a girl. Baamugambirawo nti omwana muwalako, ye muwala anti butereevu muwala. Ha! N'amanya agenda kuleeta kalu nga bagamba baby money ke kasema ketwolekedde kuno kwonna tuli kwanjula. Kagenda omukazi wattu ng'amaze obitegeera yakwata ekubo n'ajja nakyagolaba omulimu gwakola mukazi wattu stripper ebeereyo makirabu genda maaso nakumansula ng'ogasseko n'ebirala. Kagenda ebbanga lyetoloola ate olowooza akaana tekaakula, kaana kaakula. Ina boyfriend we gwe yali ayina muvubuka baali bamaze naye ebbanga. Lengera kuno kwonna kwanjula. Kati akaseera gye kakoma ogenda maaso n'okwetoloola ate n'omwana gye yakoma ogenda maaso n'okola olubuto lwatandika okula ziba teziri busa. Baba bali awo ate olowooza tebabagoba mu nyumba, babagoma mu apartment gye baali bakolamu. Boyfriend talina mulimu, nakyala takyakola. Kati lunaku lumu abaali wano boyfriend bamukubira essimu nga kirabika aliwo abamukubira essimu bamugamba nti waliwo akatambula, n'abagamba yize ngenda kujja, n'akwata ekkubo n'aka mu gaali. Wabula yajja ne girlfriend waali olubuto era ne bavugira bagende basobola ogezaako sisika n'abaali babakubidde essimu nga babategeezezza nti waliwo akatambula. Yajja. Are you okay? Kyava asooka agipaakinga ebbali n'agamba omuto akali mu lubuto kantambi, n'akagamba totya, buli kimu kigenda kubeeroka. Ekisingira ddala kuba ekikulu mami waali. Looli yakwata ekkubo n'ajja. Food. Kuleetedde emmere ng'ogasseko ne ka Sprite. Ah. Ok, n'asooka akebera mu glove box, yajjayo serubwatula nakyambutuufu yawulira ng'atidde gerekuza amaaso okumulengera ng'alina vasi kiki. Good. Well, eat. That's why I got you. Yagamba siwulira bulungi kono lya yensonga lwaki nkuleetedde ebyokulya. This. Siri muyala ku nsonga eno. You worry about the baby. Look, Weeraliikirire ku kya mwana ye. I'm the only one that does. Yagamba kirabika nseseko yeeraliikidde ku ky'omwana ko nedda. This right now, okay? Yali amugamba nti gwe fa ku ky'omwana, nze efe ku ky'okunoonya akasente. Tugenda kufuna apartment, tugenda kufuna akasente, tujja sobola okubeera okay. I got you food, baby. Eat. So kati ngenda kusaba bwe kiba kisoboka bandibadde ofuna ku byokulya. Nakyawulira ebyokulya teyeetaaga n'abiyisawo n'abisuula ettale. Abadde kiba nange. Baby with a father, not in jail. Yagamba nze kineerakira kiri kimu kyokka, njagala nsobole okuza omwana wange ng'alina taata, wabula taata si kubeera mu kkomera. Gwani agambye nti ngenda kubeera mu kkomera? It's fun. Manyi kiri fine, kansooke nzije. Nakwata ekubo neyetolwa ebyokulya nakyabisyamu n'abisuula ebweru yabijjayo. Ah. Tulaba nsonga lwaki ateekawo embeera. Yakwata ekubo n'asembera waali n'akonkona erudda asobola okumutegeera lwaki mukazi wattu ali mu kutya. Yamusaba aseeseetule endabirwamu. Bwe kiba kisoboka agisse wansi asobole okwogeramuko naye. Kyekyetula endabirwamu ogisse wansi, njagala kwogera naawe. Love you. Yasembera n'amusema kakeesi, kyava mugamba nkuyagala. Gwe tobaamu kutyayo, ensonga zonna zigenda tutambula bulungi, ziba teziri busa. Emmotoka yakwata ekkubo nejja, n'asooka amukwasa ebyokulya, amugamba beerawo kanzije. N'ayitawo agenda asobola osisiika nakyala ebyokulya abisudde, era yajja asobole osisiika n'emmotoka eyali ezze. Abaaye bakyaliba abaali bamukubira essimu baalimu. Yeah, we're set. Muli set? Kono of course tuli set. Phones. Sooka amasisi, essimu gireete. Kwata essimu n'agiyisawo n'agiteeka ebbali. Kyetugenda okukola okimanyi? Call comes in at 4 sharp. Eno egenda kubeera burner phone. Don't. Wabula bagenda tukubira essimu ku ssaawa 10. Osegera saa 10 zennyini bagenda tukubira essimu abasajja. It's not going anywhere. Tutya, essimu terina gyeraga, kwata gwe. You're all right. Simanyi gaalo waali fine. Yeah. Back the fuck away from the car. Wandibadde ova ku motoka nfuluma, obadde ki? Mugamba ave ku motoka asobole ofuluma. Ne bakwata ekubo ne bafuluma, bajja. Alina ka burner phone kamukwasiza, n'amugamba nti bagenda kubako essimu ku ssaawa 10 zennyini, 10 zennyini bagenda kubako essimu. Ne bakwata ekubo ne baka mu gaali. Budde bwa kiro bwe batyo ne basimbula. Njagala weekaanye ninakyala mwali ali nabo, naye nga bamumanyi, bamanyi nti girlfriend wa sheya waabwe. Mukazi watu yavuga, bajja basembera mpola mpola. Bakayise baby money, nabagambye kali simple naye nga ate kasufu nnyo kamala. Temwerabira Ronis Entertainment ku Zen Plaza kwetebe Road, so distributor. Kati egaali yakwata ekubo nejja nesooka epaakinga pembeni. Maze okupaakinga, loli najja asobole okebera. Abamaze dde okwesetinga, ekyokola bakimanyi. Waliwo amaka agaali ebusukka kubo. That front window. We'll go upstairs and get the box. Yagamba nti kati mugenda kwata ekubo, tugenda genda eri waggulu tufune akabokisi. Is anyone inside? Waliyo aliyo munda? Totya, buli kimu kigenda kubeera okay, gwe teweeraliikirira. I'll be right back. Ngenda kuba nkomawo. Eh, baby, ngenda kuba nkomawo, tutya, ngenda kujja nkwegale. Oyogera biki gwe naawe? Anti ndaba ono aleeta love. Fucking yawn. Ne bassaako bulungi. You'll see me the whole time. Be careful. It's gonna be okay. Bwe batyo ne bamala okweteekateeka bulungi ne bayitawo kwe kujja erudda ku maka. Bwe batuuka ebbali ku maka kwe kujja balina sebo bano bakasumuluzo, tubanyumiza, tewali kibalema kutegula. N'akwata ekubo n'asoosekamu n'asooka anyiga, bwamaliriza ne bakwata ekubo ne bayingira munda bulambalamba. Kakandi bajja, njagala weekaanye. Bwe batuuka erudda, kibasooka okukola kyakusooka kuggyako ssimu. Balina amaka ge bayingiddemu ng'era waliwo ensonga ebaleese. What's he doing? Oyo akola ki? Ye kuliko omulala agiddeko, kirabika mpangulukufu, yakuttekuba okuwalampa agenda eri waggulu. Oli abadde abuuza omugabo gakola ki, kujja nga basooba. Ono yasooka n'atulako ebweru, nakyala waali abalinze bakwateko bajja avuge batandike. Totya, buli kimu kiryoke owulidde. Ne balyoka basembera bintu byakusooba. Kujja nga basembera mpola mpola. Maka ge bajje mulimu omukadde. Kusooka ne balingiza nga ha mukazi wattu akubye busingizi, kubye otulo kamala. Aya kwate kubo ne beetolola. Oyo bamaze okumulaba akubye obusingizi ne bajja kuyingira paka eno munda. Gulawo akaggi. Jja nga basimbula ne katookya mpola mpola. Eh? Waaye sooka weekebejje wali. Oli yamugamba keberako wali olabe. Lwoli n'atuula n'asooka atandika osikayo budrowa kamu kamu. Ne beekebejja waliwo ekibaleese. Waayi genda osooka onoonye ekifunguwo wano, weetagawo ekifunguwo. Kakati ekifunguwo nze nkijjewa? Bali bali waggulu bali mu kwekebejja ekibaleese, bali bwe basinga okukimanya. Yono yasigadde ku ddinisa. Kaziba teziri busa, waliwo abayaaya abajja n'eggaali. Ono abali wano ng'awulira bano babasi muziki, omuziki guli waggulu gukuba okamala. Bajja mu territory ne batandika n'okkuba eŋŋombe. Ono yagamba nno kalabaayi, abasiru bali kukya. Ye namukadde yakwata ekubo n'asituka n'agamba naye nedda, ekintu kino bano abavubuka bakisussizza. Go ge mazima, osegeera ekyokujjanga wano ssebo ne batukubira eŋŋombe, bawoganya omuziki, abantu beera twebase. You okay? Yasituka namukadde omukyala n'agamba agenda kuba essimu. Kyabambuuza oli bulungi? 2 weekends in a row. Wiikendi gibiri ez'omuddiriŋŋanwa bali mutuwoganyiza. Nedda, ono agenda okuwulira ng'awulira omuto ayogera gwe. How many times I gotta tell you? Mirundi emeka gye nkugamba nti essimu giteeke ku kyaja? I thought I did. Nabadde ndowooza nagitaddeko ku kyaja ate kweri. Ah. Muto yajja balina omuzzukulu. To the bathroom and back to bed. Yamugamba omuto agenda akozesa ekinabiro, then akwate kubaddeyo mu buliri. Kati akwate n'agijja ku kyaja. Okay, honey, back to bed. I hear noises. Yali agamba omuto dda mu buliri, kono mpulira amaloboozi. Who are you calling? Somebody to come and stop the noise. Baani baani bwokubirako? Ono mpita abantu abanaasobola okugezaako okomekera amaloboozi. Kati yagenda okuzza amaaso ekyamala enviri ku mutwe nga neeno essimu teriko, kyokka ate ebadde ku kyaja. N'asooka yeebuuza ki ekyatuuseewo. Yajja alabe eno essimu ebadde ku kyaja, kyokka agenza ogissaako bw'ati ng'eraga nti tekuli kaliro. Kiki yasowoseeyo sole ki? Ono yagamba kano kanamukadde kajja kwefuula akagezi, kajja tutegeera. N'asooka asembera mpolampola we kali n'akasaba kasirike, ssebo tokuba kerere. Stay looking over there. Ngenda kusaba osigale tunula eyo gy'otunudde, tojja maaso mabega, owulira? Where's the... Kati twagala kabokisi. I got a lot of boxes. I said, Nina obokisi bungi, konto sinika mannyo ketwagala okamanyi. You know what I'm talking about. Omanyi kyetwogerako? Fucking purple. Twogera kabokisi akapapo ke katulese. I'm gonna pour the brights on. Fucking Gwe naawe sirika, obadde kikakana toyogera, nze njogera. Olisi naye ayagala kwogera. 3P knows where the box is. It's in the cabinet. Yamugamba kali mu kaabu awo. Where's the key? The key Akasumuluzo. underneath the church. Akasumuluzo kali wansi w'ekkanisa ya ekkanisa bye biki naawe? On the cabinet. Waggulu ku kabineeti. Jesus fucking Christ. Yesu Kristo bannange, ndowooza aliwo akabumbe k'ekkanisa. Oli yakafuna akafunguwo n'akwata ekuba gyeyeekebejje. From him. Ziba teziri busa, ate namukadde omukyala teyajja. Look, look, look. Alabika abawulidde nga bakyalimbira wano. Right? Yajja ne serubwatula. Oli akana mugamba kakana kana kyagenda okuzza amaaso ng'alaba oli atambula. Just, let's just take it easy. Sooka okikwata empola namukadde. What us to do? Not move or let him go? Kati sikitegeera, otugamba tumuleke, otugamba tuleme kwesegula? It's all right. Ono amugamba kimu, basekule gasiya bakube. We'll figure this out together. Twagala kino ekintu tukitulemu nga tuli ffedda. Osege. Moving! Gulekerawo okwesegula. Holly, over here. Sigala wamu. Holly. Namukadde, ngenda kusaba, tuna wano. I'm gonna put the gun down. Ngenda kusaba oteeke wansi emundu. Okay. All right, look. Wuliriza. Got an idea. We'll put our guns down at the Tugenda teeka wansi emundu mu kaseera ke kamu. I'm gonna count to three. Ngenda bala paka ku ssatu. We're gonna put our guns. Wabula nze naawe emundu tuziteeke wansi. And then he and I, we're gonna go. Then tukwate kubo ffe tufulume, nze nekyali wange. One. Emu. I'm lowering my gun. Anti ndoba olaba njikakanya. Bbiri. Kumbe ofa jatekula namukadde, namukadde naye namwokya. Ebyasi byavuga mundaawo. Ono bwe yawulira ebyasi yamanya kalabaayi. Katonda wange! Polly! Gwe namukadde gasiya oba omutwe nagwasa nono namwokya. Ah, ah. Agenda okuzza amaaso okulengera abadde ayagala kufuna ngeri gyasobola kuyamba. Waliwo omwami yafubutuka eri najambuza, "Owaayi, ndi neighbor, olina kyeweetaaga?" Nakye yasimbula busimbuzi motoka kuba yamanya kalabaayi. Kasita awulidde ebyasi munde we yamanya mumanya kalabaayi. Come on, get off! Kati ono agenda okujja giro bannange. The bitch came in here waving a gun. Kyekakutte kubo nayingira ne sirwatu. Kati badde oyagala tukole kinaawe? Ah. God! Oh! God, come on! Fuck! Yasooka n'amuyisaawo n'amuteeka erudda. Okay. Katonda wange! Hand me the, hand me the scarf. What? Ah! Genda osooka ofunye scarf. The fucking scarf! Oli ye yamanya byononese neyeekuba bullet neyejjawo. Dog! Ye kasi alaba embeera ng'eri bweti, yamanya bano abasigadde tewali kye basobolako ekyakukola kuyamba. Oli yakyekema. Gil! Kyogamba ndese DNA yange wano? Oli musiru, nkugamba leeta scarf nsibe okugulowooza DNA. Awuza kimu kensesemi endabika DNA ngise ngimansijja. Yaleeta, leeta gwe naawe. Oh my God. Get the box. What? Cabinet. Yamugamba sooka okwate kubo, leeta kebera wali kabokisi bagambye kali omwo. Ekyabadde kibaleese kabokisi kano kyonna ekiri mu kabokisi ako mukama yamanyi, ninga kirabika kikulu okamala. I'm the pepper spray. Kale sooka ofune pepper spray. Go! Yafuna pepper spray oba ekyankalanya DNA teri amanyi, n'akwata ekubo n'amansamansa. Come on, let's go! Yangwa yangwa, gyatugende byatugende. Kirudi aba agenda, agenda okuzza amaaso kwe kulengera omuzzukulu amulengedde. Wabula balina ofulumamu ng'obudde bukyali. Ono agenda okuzza amaaso ng'atolowooza emmotoka weeri, emmotoka teriiwo. Ha, balina kuyita buyisi mabega. Kyokka ne neighbor ali ku bbala ali mukubira poliisi. Nakyala ye mukazi wattu byamusobedde n'asooka agisimbulirawo eggaali era bw'atyo n'adduka misinde. Yajja kwe kwate kuba asooka akubire boyfriend wamubuuza ensonga ziri zitya, kubanga wali avuddewo misinde nga tayagala kuleeta mirerembe. Agenda okuba essimu ku ssimu ya boyfriend we, jjukira essimu baagireka mabega, ng'atolowooza akasimu tekali wano. Yagamba, "Tufudde bannange." Bano baba bano bali mu kubuka bisyakaate, bali mu kubuka bisyakaate kufuna gye bayinza kutandikira, kubanga ne poliisi etandise okusembera. Ate poliisi teyajja na bano ba wansi bokka, yajja n'ab'omu bbanga, yajja n'helicopter ne bamanya kati balina kutandika embeera. Kino kye bayita embwa okulya emmwanyi, kibayita embeera ng'okugaga. Bayitawo ne basooka bayingira munda eyo. Mu kaseera kano nga tuvuddeyo twadde erudda. See you, Marge. See you. Get some. Anti weeraba Maiko ono, weeraba waliwo omukyala akola ku ddwaliro ekiruddu. Genda okuzza amaaso waliwo yamusindikira message ku ssaawa 5:31. Yagamba, "Katonda wange, naye mbutuufu omusawo ntali serious." Itawo n'ayingira mu gaali era bwatyo ng'ayingidde mu gaali yasimbulirawo n'ajja. Waliwo olumbu ye yali atudde ebbali ng'asiriikiridde, n'amusaba akwate kuba ayingire munda. Yajja n'ayitawo n'ayingira munda mu gaali. Mbuuzi oba ali bulungi. Okay. Father pick you up. Cut. It doesn't matter. Yali amubuuza lwaki kitaawo tasobodde kukimako. Ono munnange tekirina makulu. Did he at least call you? At least yakubidde essimu n'akutegeeza nti tagenda kukima, eh? Aya, yasalawo asimbula emmotoka asobole okweyongerayo. Motoka yajja. Nakira bwe yatuuka ebbali, yasooka n'afuluma. Eh. Yatuuka ebbali, nakira n'asooka yeeyozaako. Tequila. Yatuuka ebbali mu kibaala n'asooka asaba bamuwe ka tequila. Deadly home invasion in Mission Hills. Authorities say that two or more intruders entered a house before escaping by car. Lydia Townsend with more. Morning, Lydia. Hey, good morning, guys. As you can imagine, authorities aren't allowing anyone into the neighborhood at this time. Police say an elderly Kageno nakyanga nga atudde erudda, ono yakwata ekkubo n'asembera. neighbors reported hearing a Crazy losers out there, you know? and we can now confirm at least three are Baali bagenda maaso n'okwogera ku bubbi obubadde bugenze okolebwa eri mu kitundu. Put a game on or something. details as they come in Kirwodi kyagala kuba manda. to you in the studio. Nakyala asirise. I'm like, Laba amawulire. I'm like a baller, you know. It's all right. Hold on. Sure. You waiting for somebody? Sebo yamugulirayo ak'okunywa. Ah, I recognize you. You're a dancer. Yamugamba, gwe nsobola okutegeera face yo, ngitegeera, oli dancer. Women's club. Nzijukira waliwo kakirabu kali. Hello. Ah, The Fuzzy Kitten. Yagamba kakilabu wali weyita Fuzzy Kitten, si bwekiri? Owaayi, nkujjukira. Touch me. Ngenda kusaba toddamu n'onkwatako. Owulidde? Byonna bikole naye toddamu n'onkwatako. Okay. Koye ize ize just kale ononsonyiwa, saagadde teekawo mbeera. Kakeno mu kaseera kano obudde nga bwetolodde, twakwata ekkubo ne tudda erudda. Gaali yakwata ekkubo okujja nga esembera mpola mpola. Nakyala ava ku mulimu, kale agenda otuuka mu kifo ku side eno gy'abeera, ng'alengera poliisi yali yeetoloddewo. Nasooka yeebuuza ki ekigenda mu maaso wano eno. Poliisi yali ejjudde wano wonna nga beetoloddewo. Ah, Ma'am, this road's closed. maama, sooka olindeko, ekkubo eriyingira eno baaligadde. We live right here in. Anti nze mbeera wano munda, munnange. Can I see your ID? Nsobola okulaba ku identification card yo? N'asooka akebera registration ng'ogasseko n'ebirala. There you go. Yamulaga kaadi. Ngenda okuzza amaaso okutula okulengera. Active crime scene going on right Yamugamba nti tulina active crime scene wano essaawa zino. Okay. So kati waliwo abatiddwa, n'olwekyo ngenda kusaba obeere mwegendereza ko yekaali. Please be advised, I'm sending in a homeowner, black sedan. Kyava ategeeza omulala n'amugamba ayina emmotoka gy'asindika, kijja kuba kirungi singa bagiwerekera n'etuuka wa weeteekeddwa okgenda. Agenda okulaba nga ensonga sebo eri serious. Yasooka neyeewuunya, e poliisi ejjudde awo, balina sebo n'ekyopa ekigenda maaso n'okulawuna mu bwengula. Byeraliikiriza. Kali bano bwe badduse, tebadduse nnyo wala nnyo, waliwo amaka agali awo okumpi, block eri awo kumpi. Bakutteko ne bayingira munda ne beekweka eyo. Kali bali munda mu masekati ga garage, emmotoka neekwata ekkubo nejja. Bakyali within the vicinity, bakyali mu area, bakyali mu territory. Gaali bwe yakwata ekkubo okujja neyingira mu garage, Bwetuuka erudda mu garagi, ha, bano bali mweraliikirivu. Kyokka kuliko gwe basabudde ekigere, waliwo gwe basabudde okugulu, era nga naye ali mu kutya. Wetwogerera kyava asooka asiriikirira. Ah. Genda okuzza amaaso nga bayiseewo. Kekeno yenna kyalo oli omusawo gye ne muto ne bayingira munda, naye omanyi kituufu kiri nti owaaye gwe Brad, just mukyala ng'ogasseko na mwana. Kyetugenda okukola kiri kimu kyokka, tubafunga ne tusobole obajjako ebisumuzo by'emmotoka. Oli musiru, oyagala kola otya? Tetusobola kukwatako okumala gafuluma bweru. Olwedde olengera poliisi yeetawula. Kyoba okola, funa engeri gy'osobola ocontactinga nakyala girlfriend wo. N'abirowoozaamu. Ah. Gwe togezaako, amugamba togezaako, togezaako. Katonda wange, abadde anoonya akasimu, akasimu takalaba. Ala, labayo. Yagamba tugenda kwata ekubo tugende munda mu nyumba, tugenda kukozesa essimu yaabwe. Wegendereze, toyogera bwotyo. Ah. Kigere tekiryoke. Kiki kyokola ate gwe? Yagamba nze ngenda kwata ekubo ngende nsika n'omukyala, njagala fuluba wano nimbwasi. Leeta emundu gwe, sigenda kukkiriza genda na mundu. Leeta emundu, sigenda kukkiriza ogendeyo nemundu, oyinza okutta abantu. Then kati ngenda kusekula bwe kiba bwekyo, then ngenda kusekula. Ono yamutula n'amugamba tewali buzibu, bweba byakwesekula, then katugenda kwesekula oba onsekula nsekula. Kati sikyalina kyetaasa, olwedde katuli matiga, poliisi eri bwerwe tuyiga. Kijja waffe yafudde, Tomu yafudde lwakubanga gwe. Kati ki oba nzita? Ate kati mutuufu byogeramu, ndabira ddala tuli batigga. Kati kyengenda okukola mu kifo ky'okutta gwe, anje kaneekube. Ah, tukola ensobi gwe, kikyajja gwe, tukola nsobi mbwa gwe. Soka olindeko, ntunulira ate kati nsonga ki, nsonga ki etubeezawo? Kanesekule, lindako, wuliriza, soka olabe kakana obadde ki sala pressure. Yamugamba mu kusooka mbadde mukyamu, ngenda maaso n'okunenya bino byonna, wabula ensonga kino ngenda gikwasaganya. Gwe totya, kyenkusaba sooka ompa emundu eyo, leeta emundu. Ah. Mugambye ensonga ngenda zikwasaganya, teweeraliikirira. Kakino mu kaseera kano nga tuzze munda, nakyala agera okuzza amaaso, kyava asooka atula wano mu bintu bye, tula mu baluwa. Wrap it up Yanguwa. for tomorrow. I ain't tired. A few more minutes. Not looking to negotiate, Christopher. Hey, I called your cell, but it went straight to voicemail. I can't pick up Chris today. Got a last minute job I gotta take care of. I called him too, so Abaali wano yawulira akasimu ng'oli amugamba nga bwe yabadde akubye essimu n'ategeeza nti agenda sobola ku by'omwana omukima. Simu n'akwata ekubo n'agizaawo. Ono yatandika okebera alaba oba asobola okufunamu ekintu ekitukula kigweyegweye. I think someone's a nurse here. Gwe sirika naawe, saagala ogire. It's Frank. Leave a message. Nakyala bakizudde alabika alimu olunaasi. Respect. I think you need to just come get the rest of your shit and be Ngenda kusaba osooka ogye okima amasaati g'amalala. promises that you obviously cannot keep. Kirabika tosobola kutuukiriza byowasuubiza oba by'osuubiza. Ebintu ebisinga nabyetisse ne mbiteeka erudda mu garagi. I mean, that's just low. Even for you. Kazi watu awulira enaku okubanga ssebo kino yakimutegeezezzaako mu ssaawa evannyuma, era amugambye kyo kyokoze tekiriiyo. Yajja tusobole okwolekera gende yeebake. Aya, mukaseera mulaba ng'ayiseemu agenze kwebaka, n'akwata ekkubo n'asooka agulawo akaggi. Yajja mpola mpola n'ayingiramu. Bintu byakusooba nakubeera mwegendereza. Yayitawo ensawo n'asooka agiteeka pembeeni, n'afuna akasimu. Ekisinga byonna abadde ayagala contactinga nakyala, funa ngeri gy'asobola contactingamu nakyala. Ono agenda okulingizaako ebweru nga poliisi eba eri mu kulawuna. Tewali kola nsobi, poliisi eri bweru eri mu kulawuna. Ono pressure negimukuba. Abasirikale okimanyi nti basaasanye buli wabajjudde buli wamu. Ono bukosi nkimanyi kyo kinabadde gamba, wabadde olowooza nkulimba. Mukazi wattu ali eno byamusobedde, tamanyi ki kiddako. Bali wano agenda okuzza amaaso ng'alengera essimu emukubirwa, namba tagimanyi. Yawulira ng'atidde, agenda okulya waliwo amuyita Mini. Hello? Gil? Mini? Nibadde ndowooza gwe wafudde. Neetaaga ojja osooka onkime. Mubuuze eby'essimu, akasimu kali ludda wa? Akasimu kamubuuze kabaana. Emmotoka ogirina? Emmotoka nyina we nagipaakinze, nagirese. Essimu nagirese emmotoka, kona essimu nze ngiyina. Okay. Kasimu ako tukeetaaga. Allah. Ye oli ludda wa? Yeah. Amubuuza oli ludda wa? Okay, baby, don't even start. Ngenda kusaba togezaako. Buli kimu kyonna akikola okusinziira. Gezaako okukola kyonna ekisoboka batambuze obulamu obweyagaza. Kati amugamba tukola ensobi. Nakyabadde agenda kulinnya train kutandika. Mugamba togenda. Yeyeka gwasigaza ayinza okusobola okudda okumukima oba okumutaasa. Yasooka n'akwata ku ssimu n'agamba tufudde. Lengera. Ha. Mini. Anti wendi. Mukama yeebazibwe, Mukama yeebazibwe. Wabula twetaaga akasimu ako. Neetaaga akasimu ako k'olina, ate neetaaga ojja onkime. Osegeera. Osegeera kyegamba. Mu butuufu njagala oreactinga singa mba nnyina kyegambye. Ng'owulidde ng'otegedde baako kyonziramu. Tosirika busirisi ku ssimu. Tondekera musajja ono. Ono omusiru ali mu mbeera mbi. Kono mbeera ki? Kono embeera esobola omulekesa emabega. Ekintu wekituuse kati kigenda kubeera kyaffe ffekka. Tewakyali akiriko mulala. Ono tugenda muleka emabega, ssente tugenda zesigaliza, nze naawe tugenda funa apartment, tugenda kubeera mulamu obweyagaza. Ngenda kusaba funa emmotoka ojjo nkime. Owulidde? Tondeka wano eno. Kale kale ngenda kujja nkukime. Weebale baby, weebale, weebalire ddala. Weebale. Amugambye ono embeera gy'alimu esobola omulekesa emabega, ye teyeeraliikiriza. Wabula amusabye n'amugamba nti kati jangu kubanga buli kimu kyonna kisigadde ku ffe. Waayi? Agenda kufuna mmotoka gy'atukime. Ky'ogamba y'emboozi gye mubadde mukono, of course y'emboozi gye tubaddeko. Kati ngenda kusaba gwefuna engeri gy'owummulamu kakka nawe bakiko. Osegeera. N'akwata ekkubo n'awunga. Abayo akawuzi k'omutwe kumbe nakyala. Awulidde enswagiro n'alowooza oba osanga Chris asituse. Yajja amubuuze Chris. N'akwata ekkubo n'asembera erudda mukazi wattu bambi. Yajja n'asooka alingizaako k'ebweru. Poliisi ekyaliwo. Mukazi wattu neyegololagololamu awo. Kati agenda okuzza amaaso ng'alengera omusajja. Ah, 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 ah. Togezaako n'okola ensobi, teri agenda kulumya. We know you got a little boy. Tukimanyi nti olina omutabani. Hurt him or you. Wama tetugenda kulumya wadde omutabani, tetugenda mulumya. Whatever the fuck I tell you to do. Bwekola kyonna kye mbagambye okola. Listen to me. Wuliriza, njagala otuwe emmotoka yo. Eyo si yabadde enteekateeka. Kati emmotoka osaba yaki? Kirira wansi kati, wansi. Twogere ng'oli wansi. Ah, Listen to me. wuliriza. You're gonna give me a ride. Ogenda kuntwalako Right here, okay? nve wano, owulidde? Talking about right. Kiki kyoyogerako naawe, Antony? Ekyo wandibadde okyesiwa, togenda fuluma wano. Yeah? What are you gonna do to me? Kiki mugenda okunkola? Right? We just want to make sure we could trust you. Wama ffe twagala kakasi oba tusobola okwesiga. Nti kigenda mwesiga, biveeko ebyo Fucking knife away. Teeka wansi akambe naawe, teeka wansi akambe, kateeke wansi. Well, it's okay. Wama kiri okay, ekintu kyangu nnyo. Are you a fucking nurse? Sooka otuwuli, oli naasi? Of course ndi naasi. I'm gonna need your help. Then bw'oba naasi, ngenda kusaba osooka onyambe kugulu kwange kukwata busi edda. Genda, genda, genda osooka omuyambe kugulu. Nakyala yajja asobole okumulongoosa okugulu. Ha, basekudde kuno kulimu fragments y'ebyasi. Aya aya. Eh, Hold it tight. Sooka okwatire awo. So what? Mukazi we najja amusiba asobole okumunyweza. Specialty and shit. So kati oli kakensa mbino. Eh? Wano we wali obumanyirivu bwo. Up job, sweetie. Asooka amunyweza wayi. Now that one hurt. Onsikambudde, ekyo ne kinnuma. Tonsikambula kunnumya, owulidde? Byonna bikole naye tonsikambula kunnumya, saagala bitu byakuddumya. Aya. We all done? Ndowooza tumaliriza, bannange. Try to hold it still for a while. Ngenda musaba asooka agira abeerawo for a while, kugulu kugira akukwatira awo. Oli yayita nakya n'asooka amuyisaawo ebbali. Kati bwamuleeta yasalawo asooka ayogeremuko naye. Wamma olaba ekiriwo, kasajja akapangulu kufaako. Kakati ekiriwo kiriwo ekiti. Ah, So it's so kati sooka omuliro, okugulu kwe kuli kutya? Kuli bubi nnyo? Story ki? It's not life threatening. Sigamba nti kutiisa, naye Risk of of course ayinza okufuna infections. Ah. Kakati Do you maybe have anything that'll olina kyosobola okumuwa, tugeze amakerenda quiet, ne gamusirisaako? tranquil, Ka tranquil, slow him down? Ka tranquilizer kasobola omukakanya. Ayogera nnyo kono, of course ye ayogera nnyo, naye nsobola okufuna ekisobola okukola kono webali gwe kyoba oleeta ekyo kyolaba ekisobola okukola, kyoba oleeta, leeta. You have any men's N'ekirala, olinayo ku ngeri z'abasajja ze mutakozesa? I have a box and a Waliwo zenina eziri mu bibokisi ebiri erudda. Whatever you want. Osobola okulondamu lwonna lwona oba oyagadde. Koye kale nakwate kuba agenda akyusa olugoye. Eno obudde butambula, saawa zizino saawa mukya ddakika 23, budde bwetoolodde. Oh, what you got there? Kiki kyondeetedde? Something for your pain. Anti nkuleetedde bulinga bu painkiller. Kati bweba bu painkiller, lwaki ompakamu? Sooka ompera eddala. Kati obuwera n'abukwata n'abumira, aya, n'ateekako ne ka drink. Ah. Yasaba nakyala asooka gye n'akwata ekubo n'ayitawo, asooka atule wali munywanyi Brad. Ekiriwo kiri bwe kiti. Everything good? Buli kimu kiryoke? I've been shot in the fucking leg. Bansekudde mu kigere byokugulu, kati ate ombuzi oba kiryoke, nyinza kugamba ki? Wulira afa obulumi, kyokka awoza buli kimu kiryoke. Tenakyaba agenda kiroli nekiddamu nekimusisikana. Sitore kinaawe. What'd I say? Kiki kyenjogedde ate ekimpeesa olugalo? Eh? Ono agenda okuzza amaaso okulengera. Ha, atowooza poliisi yali tegudde ku mmotoka. Poliisi yagwa ku mmotoka ya nakyala, n'amanya kati eyo kalabaye, motoka takyasobola kugijjawo. Kyokka abadde azze kugikima kusobola genda bakima. Yajja akuba essimu abategeeze. Ono alina kimu kumanya ki ekiddako. Abali wano kyabawulira essimu. Aa, kakano eyo essimu erabika yange. Najja agikwate. The cops found the car. Anti emmotoka poliisi egisajjeko. Ha, Katonda wange! Ono yajja awulize kyeboogera. Look, look, you need to find a car. Weetaaga ofune emmotoka, nkwegayiridde. Where? Wa? I don't know, but Simanyi. Yiiya, yiiya ofune emmotoka. stay here. Watch the Oba osobola gibba, oba osobola kukola otya, wabula yiiya ofune emmotoka. Ayogera kinakyala. Hey, listen, listen. Wuliriza. Minnie, Minnie, focus. Minnie. If you don't do something quick, I don't know what's gonna happen. Yamugamba, ngenda kusaba, singa tokola kintu munambiro, simanyi ki kigenda kuddirira. Njagala ofokasinge. And get a car and come get me. Kola kyonna ekyetagisa, funa emmotoka, jangu onkime. Baby, why do I feel like you're leaving me hanging here? Minnie. Lwaki nfunamu feeling egamba nti ogenda kundeka eno, Minnie? Yeah, get the car. Yagamba kale tewayita bwe kirabika ngenda kufuna emmotoka. Kati alengedde kino ekyabadde kimusiiya, ekyabadde kimweyogerezaako, nakwate kuba agenda akisiikane. Eh? That's not good. She's getting another car. Oh, yeah. Owa ebyo birabika si birungi kubona agenda kufuna emmotoka endala. When, huh? Saawa meka? You know anything? Olina kyomanyi? Don't talk to me for Toyogera nange, sokondekemu. Ah. Mom? Ono aba ali wano agenda okulya omuto ayita maama. What's going on? Ki ekigenda maaso? Lumbu yajja abuuza maama ki ekigenda maaso. Say something. Baako kyoyogera. Tewali mwana wange. That dad shirt? Oyo simanyi ayambadde esaati ya taata. He's not gonna do anything. Talina kyagenda kukola oyo mwana nammwe, talina kyagenda kukola. Baby, Baby. why don't you come sit down? Lwaki tokwata ekubo nojja otuula wano? Better listen. Ntuulewa? Lumbuye eno yeefudde omugezi. What's your name, buddy? Erinnya lyo gwani, kabulaja? Okay. Bamuyita Lumbuye. Ah, Why don't you come take a seat? Lwaki tojja n'otuula wano we tuli? Kuki? Chris? Kutuula syandiganyi, naye kuki? Tuteesa kuki? Poliisi bwejja oli n'atandika, omwana tomukwatako, muleke omwana, muleke. Ha! Gwe Lumbuye, Lumbuye. Get your hands off him. Omwana mugyeko emikono naawe. What the fuck is he doing? Ate omwana teyafuna panic attack, akola ki? A seizure! Aguddemu kasiija. What is that? Aguddemu kasiija. Nasooka abuuza te siija bye biki? Mwagala tukola ki banange? Aya. Don't you ever touch him again. Nina kusaba byonna bikole, naye toddamu mukwatako nateera, toddamu muteekako emikono gyo. Hey, baby, it's taking too long. Guddemu ka panic attack. Okay, can you Kale. please go into the bathroom and Ngenda basaba mugende mu kinaabiro. there's a white bottle right in front. Waliyo ka white bottle akali maaso awo, njagala okandeetere. Okay, that's all right. Asooka alwana nga bw'asobola amutereeze. Bambi kakana. Come on, please. Kanguye kakano nkaleese. Thank you. Weebale n'okumuwa eddagala. It's okay, it's okay. N'asooka ali mu ssaamu kiroke. Let me come back to me. You got this. Lumbuye, ngenda kusaba komawo munaayi Lumbuye. Here we go. There we go. Lumbuye musaatu is a special kid. Ah, All right, I'm sorry. yamulwanako n'amugamba nsonyiwa baby munange. Kati nakyala ayagala kuyiya ku kino asobole okijjako emmotoka. At the risk of sounding like an utter douchebag, Kijja kyogera nakyala asirise. You remember that lap dance you gave? Ndowooza ojjukira ka lap dance ako ke wampa. Eh, I do. Ka lap dance nkajjukira. Ha, I fucking knew it. Mu butuufu nakitegedde nti okajjukira, nakitegedde. And honestly, this might sound a little weird. I'm gonna say it anyway. Baabo. I think about that dance from time to time. Yagamba ebiseera ebisinga abeera awo n'alowooza kadansi ako from time to time. Was that good? Kadansi kaali kakabi. As a matter of fact, N'ekirala, I thought about it nakirowoozaako last week nakirowoozaako ne wiiki eyise while I was on the elliptical. Nina we yatuukira ssebo n'akirowoozaako ee. Seeing you tonight, it's like, whoa. So kati bwe nkulabye ekyokyolwayo ne ŋŋamba, waawo, kino kyanibirifu omukyala gwe nalowoozaako luli, ate yuno mulengera essaawa zino, mbadde sisobola kikkiriza ate oba. Motoka ng'ejja. Nabagamba Joyce Fashions akutuusaako ebikuuma, ate kati waliwo ebyazze, waliwo ebyazze mu label ziri, ate nga biri ku original. Joystar Fashions aguza kino, mpozi ogasseko nosuubuza mwenna abaagala okugula engoye ez'abaana, ez'abavubuka, ez'abakyala, ng'ogasseko n'ez'abaami. Ah, tuyingire. Kaloli akasumuluzo kakalina, wabula bino byonna abikola mukazi wattu ayagala pangapanga sobola tegula gaali. Kakwata ekubo ne kayingira munda, n'asooka asigala wano erudda ebweru. Saawa zizino mu 8:23. Gwe balina otwalira akabokisi alina bakubira ku ssaawa 10 Like a hot zennyini. penis. Oli akanda kwekamirira makerenda. Baby? Baby. I wish I was stronger. Mbuye musaatu agamba singa kale abaddemu olwanyinyi ng'alinga eri mutwe. Oh, Christopher. Christopher munange. You are so strong. Oli w'amaanyi, olina otwanyi. Let me tell you how strong you are. Leka nkuwulira engeri gy'oli w'amaanyi. When you were born, Wali wakazaalibwa, you gwe you fit in the palm of my hand. Wakwata ekibatu kyange. And the doctor said to me, Abasawo ne baŋŋamba wouldn't have a useful life. Can you believe that? Nti ddala mutuufu ogenda kubeera wakabi. But you, Naye you defied all the odds. Byonna bye baali banyoma by'otosobola ekola, wasobola okudefyinga all odds. It's in here. Amaanyi gabeera wano, tegabeera mu bunyama, osegeera? Yeah. Maanyi gabeera wano, osegeera? Ati ye. You got a dick. Fucking grandma had it coming to her. Ono amakerenda ssebo agamirira kumukumu, bw'agira n'akanyuga yekerenda, bw'agira n'akanyugayo amakerenda n'awuuta akazzi. So I say to myself, So kali ne ŋŋamba never take advice from someone with stuffed animals on nti their ebiseera ebisinga tumala nga gakkiriza muntu kuwa magezi ng'abeera na biddole. Months in a row, closed eight deals, made over 50K. Era kati okuva olwo ebbanga tono ssebo yakoze deal mu nnaku 2 n'afuna 50,000. Deals. I mean, it's one after the other, but whatever. Eh? Oba What's so broker. rude? I didn't offer if I could get you something. Yagamba lwaki sikufunirawo Got some snacks? ng'ekyokulya. Can I bring a drink or? Nsobola okuleeta aka drink bwe mba? No, I'm okay. Nedda, sigenda kwetaaga kyakunywa, ndyoke. Take a jacket off. Leka naawe, sooka ogyeko ekijakeeti. Lwaki tokijjaako? Jjako ekijakeeti. Genda okugjako ekijakeeti nga baby mama ali lubuto, alina kalefugi. Ono yeewuunya. Eh, Me likey. Naye si kalina buzibu ka baby, me like it. Kayinza okuba kabulako amaaso. Got a bathroom? Nsobola okukozesa ku kinaabiro? Down the hall to the right. Ate kiri mbaali, kiri awo. Okay. Yitamu buyisaawo katini, kinaabiro kiri awo. Lwoli yagamba ne bw'onoobeera ng'oli lubuto, I have to kawolongojomise nakyo yakwata kuba gyasobola okukwata essimu. 747 Lombard. N'asooka mu buli address wa gye bali gimusobera bulungi. You find a car? Emmotoka y'ogifunye? On it. Anti kyendiko ekyemmotoka. What the hell's taking so long? Kiki ekikulwisizaawo? Ya ngenda kuddamu kubira essimu. Kati essimu yalowooza agiggyeko n'agiteeka mu nsi, akumba essimu kweri. Who the hell's that? Ani oyo gw'oyogera naye? Essimu agitadde mu nsawo, wabula essimu kweri. Lwoli yamaze dda n'okugyamu engoye, ssebo yesetinze wayase. Miss America. Mise mise aguting naguting wagwan. All right, so Kaakati let me guess. Leka nsooke entebe. Boyfriend. Oyo akubye essimu abadde boyfriend we. Eh, Wait. lindako. Ex-boyfriend. Ex boyfriend oli ali ku ssimu awulira. Otegedde otya? Yagamba nze bino ebintu gambe nti mbimanyi. I can Nze nasoma abantu, nsobola obategeera, osegera nemanyi omuntu kyalowooza, kyayagala nekyatayagala. So Kakati Like at the bar. Nga wali we tubeeredde mu bbaala, noŋŋamba tonkwatako. What you really mean is Naye nga kyobadde otegeeza touch me right. neme kukwatirako mu bbaala. I'm gonna make it work for it. Osegera sobola nensirika nengamba okay, alabika mu bbaala tayagala mukwatako, naye alina wayagala mukwatireko. Kivola katuli wano, oli ali ku simu kati yeewunya omuntu gwe yagambye agenda mufuna emmotoka, okubanga bye banyumya birala nnyo. Serious is this, So kakati what's his name? Njagala nsooke manyi kiri serious kyekana kino, oyo gw'oli naye oba yaani? Two. Rating, olowooza relationship yammwe eri kumekako? No ku two, eyo two terina makulu, abanga ali ku zero. Eyo zero, zero, definitely zero, total and also zero, taliyo. Banange, ono buli kimu kyonna akiwulidde, niye abakazi nga bazibu nimukasirako amatigga. Yaddamu amukubira essimu nateera. Look at that. That is Mukiwalabika yazzeemu okuba essimu, yali mukuteganya. killing the mood. Don't you think? Alabika ayagala tutira kaseera, atutira mood, si bwe kiri? Eh? We got a thing and bzz, bzz. Tuli mu kubaako kye tukwasaganya, ate akasimu kavuga busy, busy, busy. Omanyi kye tugenda okukola? Why don't you let me chat? Lwaki tompa nenjogeramuko naye? Gwe mumpeeze njogere naye ize. Seriously? Seriously, ze mumpe njogere naye, mutegeeze ensonga zino, mumpe. Amazing with people. Kuba kati ffe ekintu kye tutandise tuli bakabi. Ono akuba essimu agiremeddeko, kiri ye nakyalo anoonya way out. Who the fuck is this? Ono ani ali ku ssimu? Yeah, this is wrong. She's Brad, saagala twekooyo, olaba, eh? Really? Yeah. Ddala. Guess what? Yeah, just shot. She blew. Kati ngenda kusaba omukisa gwe gwo gwaweddewo. Kati ndeka kino ekintu, nze akirimu, nze kagujje mu nsonga zino, nze kagujje. Owulira, toddamu okuba ku ssimu eno oba oyagala I'm gonna find you and gwe ngenda kusikana, ngenda kusalako bolozi, ate nze woonojjira ngenda kuba nkwetegekedde nkusaleko olulimi. I'll talk if I want to talk. All right? Nja kwogera naye bwe mba njagala okwogera naye. Togenda kwogera naye, nze kubulya okujja ng'olina kyono baakuba ku mutwe, musekula ku mutwe. Wabula gwe bwekwatako musaago, bwekwatako nakyala amaze omusekula, ayisewo agudde ettale, n'agamba kaakati nno naawulira obusu. Kale nojja olaba lwaki ddala mutuufu, lwaki kuba mukazi wattu atetekanya funa motoka, kigwagwa kisekudde kigudde ettale, kati afunye egaali. Yali wajja omulwadde w'ekigere ajja musikana mbuzi wayi tutuusewa. Ah, So, kakati brother, so what's happening? Sooka ombulire, katutuusewa, ki ekigenda mu maaso, ki ekiguddewo? Well, buddy, we got plans in 30 minutes. Kubanga tulina enteekateeka mu dakiika nga ziizo. I don't fucking care. Saagala kumanya bya nteekateeka, sifaayo. I don't fucking care. Ah, You shouldn't have brought her into this in the first place. Mu butuufu nakyati wandimulese mu nsonga zino mu ntandikwa ya byonna. Advice from a serial killer? Kyogamba ngenda tani kutaking advice kuva eri serial killer mugwagwa? Gwe olina kyomanyi gwe ya olina kyomanyi gasiya. Ah. Ah. Kiki? What is it that we stole? Ye kiki kye twabbye? Kuba nze manyi kabokisi. That box. Twabbye akabokisi. Purple box. Kabokisi aka purple. It's a box. Of course nkimanyi kabokisi, naye ki ekirimu? My fucking future is in that box. Ebiseera by'omu maaso byange biri mu kabokisi ako, nze kyesobola okugamba, my fucking future. What? Wait, 75? My cup was only 10. Era mbw abala mulimu 75,000 egirinomu, nze mwaŋŋamba 100,000. You and Dom, man. Anti gwe nedda omwe mumanyi ebyammwe. Borrow about it. Okay, you know what? Omanyi ki? Hey, hey, Tuleme kuwanvu ya nsonga. get that shit. Kyetugenda okukola, sente tugenda zigabanira wakati. We just need the phone. Wabula twetaaga essimu, essimu tugyetaaga kubanga bali balina okuba kweyo essimu bayirawe. Fuck her. Fuck Bonna beegire. this shit. Nakyala yeegire, buli omu yeegire. Yeah, fuck the bitch, but Nze sirina buzibu bwoba yeegira, nakyala yeegire. Fuck them. Fuck all of them. What Bonna bonna bonna. box? N'akabokisi kennyini. Ah. the phone. No, we don't. Why do we need the phone? Titwetaaga ssimu, essimu tugyetaaga ki? Your plan. Omanye enteekateeka eziriwo. We wait for this to die down. Tulina ensonga eno eggwe. We go. Kyonna ekiri mu kabokisi ako ffe tugende tukitunde tuggyemu ssente thandi okuwa bali abagenda otukubira essimu. Olabye otya enteekateeka ozyaze nina? I have a plan, okay. Fuck 'em. That is a sweet plan, no problem. Ono agambye ffe tulinde buli kimu kyonna kikakane, then ffe tugende tutunde akabokisi, tuggyemu sente zonna. Bagenda obikula, baali bamanyi oba batwala biki. What the fuck is this? Kati bino biki ebiri mu kabokisi? Mwalimu katambi n'empapula ezimu ez'enjawulo. It? Yeah. Is this what we're supposed to get? Bino bye twali tukimye. Nze kugamba eki, abadde afuna 7.5, olya naabadde afuna 100,000, ye abadde agenda kubeera kalabalaba. Purple. Where's Told Bob. Ffe batugambye akabokisi aka purple okuva mu nyumba ya namukadde. Nze kyali kyayi kirimu. Kale bwana, akabokisi mulimu katambi na bipapulapapula. Bate basajewo mu bali babayitemu akanaana mbu babitunde bo, naye kirabika bagenda bibaddiza banyini byo. Banyini bo ababeetaaga balina obibatwalira, tebalina kyakola. Ono yakwata ekubo n'asooka jerudde, nagamba naye kweri mwana abadde agambye omukyala amwesonyiye. He just had another seizure. Afunye kasiija akalala. He needs a hospital. Yeetaaga mu butuufu otwalibwa mu ddwaliro. How far is she? Omukyala atuuseewa? Wangi gwe eki? Your girlfriend? Girlfriend wo? You guys talking? Nawulidde nga mwogera ku ssimu gwe naye. Oh, Atuuseewa? Oh, ogamba oyo? 8 months. Alina emyezi 8. Why? I thought she was coming to pick you guys. Nebadde ndowooza agenda kujja abakime. Eh, Really needs. alowooza mbuuza olubuto olutuuseewa. Please, if just he's not. Ekituufu kiri nti ono tali bulungi, yeetaaga agenda mu ddwaliro. Sooka ondeke mu byonna byonna, yogera byoyogera, naye sooka ondeke. But they have no idea where this man is. Again, his name is Anthony Glick. Ate olowooza lwoli tebamuteeka ku mawulire? Oh, shit. Yesu Kristu, tufudde nze. Oh, hey. Bamutadde ku mawulire gwe sinaabwe towogana. Oh my God. You... Bantadde ku mawulire mwana. Okay. Yesu Kristo, omuntu alabye, lindako. Who the fuck is that? Get down. Stop. Yagamba sooka ogire. I don't know. You were expecting someone. Expecting someone. Olina gobadde osuubira. It's the police. Genda owulira poliisi yekonkona. Fuck, fuck. You, you. Poliisi, poliisi. Gwedda wali, oyo ajje wano. Gwedda wali, kugamba odde wali, ate oyita nakyala. Yagamba nakyala ajje wano, yagala mukwata. Mugamba dda wali, gwe leeta emundu. Okay. Hey, hey. Kakati maama, mama, nze siri wakwogera nnyo, siri wakuteesa, siri wakwogera. Wulira, kati ngenda kusaba genda otule wali ewali omwana. Nakyamugamba aveeyo agenda asika n'ofiisa. Second. Nzija. Okay, okay, okay. Go, go, go. Kati genda, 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 genda. Now, now, now. Yanguwa kati, genda ku mulyango. N'ekirala, If you fuck this up, singa ofuckinga kino up, wallahi, wallahi, ono kabumu. Osegera kyegambye, ono kabumu. Singa okifuckinga up, ono kabumu. Nakyala yajja, kyava atuuka ebbali ku mulyango n'asooka anoonya amaanyi. Good morning. Miss. Wasuze otya maama? Yes. I'm Officer Hartman. Sorry to Nze bampita ofiisa morning. I'm sure you're aware. Kapaata, abe Kapaata. Yeah. So kati twali tugenda maaso n'okuba nga tulawuna. Have you seen or heard anything unusual? Olina kyewawulidde, kyewalabye ekyali kya bulijjo? I went to sleep and just not waking up. Just abadde azuukuse munaye omwana we. Alone? Oli weeka? I Nedda. with my son. Nze mbeera ne mutabani wange. Are you okay? Simanyi oli bulungi, ndabanga gwe. Yeah, I'm Yagamba ya Fine. ndi fine, siina tabu, ndyoke just engeri gye mbadde n'akazuukukamu. Time. Ngamba kale funa akaseera akalungi maama. N'akwata ekkubo ne yeetooloola kuzaawo akaggi, wabula neddakiika nga 20 zokka essimu ekubibwe. Nakyala wuno ayiri mu ggaali ajja. Yafunye emmotoka aze kubakima. N'akwata ekkubo gyasooka akube ku ssimu yagi bwe yamukubiridde n'agenda okuzza amaaso okulengera wayi. Yes, sir. Essimu ewandibadde ogikwata. You answer. Gwe gikwata, ezo sigenda kukwata ssimu eyo. Yawulira tayagala kwogera na muntu yena ali ku ssimu, aba nakyo atayagala kwogera naye. Yawulira essimu ng'amureetingira muzittu. Ono essimu yajja. Oh, Era Giru aliwa? Right here, where are you? Waali, gw'oli luddawa? Put him on the line. Anti muteeke ku ssimu, njagala kwogera naye. Kale nojja olaba nze saagala kwogera naye. You know, we got that phone call. Okimanyi nti That very important. tulina essimu gye tulinze egenda okubeera enkulu, kasimu k'olina. Not talking to you. Gwe sigenda kwogera naawe. Fucking Teeka gi ku ssimu gwe njagala okwogera naye. Listen up, bitch. Wuliriza gwe bitch, wulira. Yamugjako bujja simu n'agisuula ettale. Ee, musegese banzigyeko. Okay. Kaakati omanyi kyetugenda okukola? I need you to call her. Neetaaga okubira nakyalo. Whatever the fuck you gotta say. Omugambe kyonna gwe kyowulira kyoyagala Us omugamba. back here with that. Wabula akwate kuba ajje wano, ajje n'essimu eyo. Need her. Yeah. Tetumwetaaga Buladi, tumwetaaga. But right now we need her. With Essaawa zino tumwetaaga. Gweyinza okuba tomwagala, naye tumwetaaga olw'essimu gy'alina. Essimu egenda kubirwako, essimu gye bagenda okuba yeriko sente. Kwata gwe, simanyi ki kyogenda muga, naye musindikiriza ajje wano. Yona abadde amukyayi, yakuba essimu. Ono agenda okuzza amaaso okulengera nga essimu evuga. Njagala weekaanye n'agikwata. Yeah. Aha. Ah, oli luddawa? I'm close. Ndi kumpi, siri wala. Yamugamba ndi kumpi, siri wala, so kati jangu. Bonna ne basooka bakakana ne basala pressure. Yajja. Essaawa zizino zigenda kuwona ssaawa 10. Yajja, agenda okuzza amaaso, ofiisa n'avaayo. E maama, lindako nga tunagenda. Hi. Ogamba otya munnange? You live here? Simanyi obeera wano? I'm here to see a friend. Nyina kyali wange wemalenzi okulaba. Ah, ID? Olina identification card? Manyiri ekitambuluso nsonga nkulu. You okay? Simanyi oli bulungi? It's just the baby. Anti omwana Kicking. tandise okunsambasamba. Saawa zigenda kuwona ssaawa 10. Esaawa bwe zaakona bwesi 10, essimu nevuga. Genda ogikwatako nga kabaana ke kavuga. Bali bakubye essimu abagagga abaagala akabokisi akapapu. Essimu togenda gikwata. You can answer it. Ogenda gikwata oba togenda gikwata? No, I can wait. Nedda, essimu esobola okulinda, tusooke tumalirize ekyange naawe. Ate munaye tosobola kukwasa muntu ssimu lwa mpaka. Go ahead. Genda. Thank you. Weebale. Kaale muleka akwate kuba agende. Namala n'akwata mu nsawo essimu ate nevaako. Owa yegulawo yenze ntuuse. Agenda okugulawo nga nakyala. Ha, ye kati agenda okuzza amaaso. Otuuse otya wano? Omukyalo ono amanyi yamukolakoko ku byolubuto. Ee, nti nga nfunda. Leeta essimu, leeta essimu. Ono bwedda gwe bakubira yenna kyala gwe badde boogera naye. Ono amumanyi, yajjako mu ddwaliro amukebere ku byolubuto. Kale nojja olaba. Yeah, hello? Ehe. We got the thing, we got the stuff, it got a little mixed up. Yagamba nti ebintu birina just bali tufunyemu embeera, naye nga ebintu birina tubirina kati esaazi bwe twogerera. Nedda, nedda, nedda. We are ready to get over there. Ffe tuli beetegefu otuukayo. I swear there's no cops. Ndayira mazima ga Katonda mugu tewali basirikale, tewali agenda tulemesa. Bw'alagana abasirikale olugalo. And so, So kati we're ready to fucking go! Come on! Ndika naawe owaaye. We should go. Tugende. No. Nedda. Eh, Hey, owaaye. what's your problem? Buzibu kyate? Don't worry about it. I'm taking care of it. Gwe tofaayo, ensonga ngenda zikwasaganya. All right, money's waiting. Let's go. Come on, chop. Batulinze, jana tugende twangwe. Chap chap, dap sit kit go, let's go. Wait. Lindako gwe ssebo. Nakyalajja abayi. You know what I had to do to get to the car? Gomanyi ki kyenkoze otuuke wali emmotoka? Sibategera ki kyemuliko. Hope you had fun doing it. Kansule nti obadde onyumirwa nga emmotoka ogifuna. Ono yanyiize dda. All right, here's the deal. Kakati ensonga eri bweti. My associate there, Kyali wange oyo not kill you, and quite frankly, I would prefer to not kill you. Ye tayagala nkutte, ate nange sandyagadde kutta. Make this a win-win situation, So katwaga tugezeko ova mu kino nga buli omu afunye mu ngeri emu oba endala. which means that you and he are gonna go on. Kiba kitegeeza nti gwe naye mugenda kukwateko muvuge emmotoka mugende musisinkane abagagga. You're gonna keep your mouth shut, and you're gonna stay. Gwe ngenda kusaba osirise ekimwa kyo, ate ngenda kusaba osigale. Gwe nange tugenda sigala tukuume omwana. Bano bagenda fuluma bo bagende. The new plan. Ate kati yenteekateeka gye tulina. I'm not leaving him. Nze sigenda kuleka mwana mabega. Up, right? He Brad. his meds. He's laying there. He's Omwana olwedde wamaze dde omuwa eddagala, kati alyoke. he looks chill. Nze alabikira nga akakkanye. If babe, it's the only way. Kiki kiki kyogenda maaso nokwa? Lwaki ondeka wano? If you behave, you'll be back here in less. Bw'onooba weeyisiza bulungi, bw'anaaba yeeyisiza bulungi, ojja kuba okomyewo mu bbanga etali lyawala osika ne mutabani wo newandibadde okola kyegamba. Ha? Chris. I'm gonna be right back. Wama ngenda kudda lumbuye, totya, ngenda kukomawo. Okay? Ngenda kudda mu bbanga etali lyawala. It'll be okay. Totya, nze tuneeralikirako, ngenda kubeera okay, okitegeera? The best you can do is walk away with me. Why? Lwaki tetukwate kuba netugenda 2 ffena? on a 1 to 10. No. Ng'ate wampadde wantadde ku scale yawa, ekyo si bwe kyabadde. Okay, let me ask you something. Leka mbeko kyenkubuuza. If there was no money, Singa obadde okimanyi mbu kino ekyo tekirimu ssente, wandikomyewo nonkima ddala? We don't need the money. Tetwetaaga na ssente. Okay. Tugende, ssente tuzireke emabega, kono ssente tuzeetaaga nno. Ekiki olino yafunyemu obuzi, yanyiize, yawulidde nakyabi yabadde amwogerako. Kwata wano gwe nnyabo. Ah, Can't stay here any longer. Tetukyasobola kubeera wano kumala bbanga gwanvu, sisobola kubeerawo. Talking about wrap it up. Kiki kyemwogerako namwe? Mukizingezinge, akadde tulina katini mukooya. Ah. Nakyanga akwate kuba gyasobola oteekateeka eggaali. If you ever want to see your boy again, Bw'oba oyagala okuddamu okulaba mutabani wo, keep your head straight. Ngenda kakasa nti omutwe gwe ogukumire wategerekeka, okitegeera? Tokola ensobi eyinza otuleetera obuzibu. Lwoli yayitawo n'ayingira mu gaali. Aha, ye nakyala asobola obayisa ku poliisi, buli kimu kyonna nekiteekebwamu, n'afuna engeri gy'asobola okumubika n'ateekamu akagaali k'abalema. Aya gwe nyabo. I love you all that much after all. Bakwateko basembera, mukazi wattu ajja aleeta eggaali mpola mpola. Lengera agenda okuzza amaaso nga poliisi, ate poliisi yalina okumuyimiriza. Ah, maama, subiri kidogo, subiri kidogo. Yesu maama. Hey there. Unasemaji? Where you off to? Ni vipi? Hospital. Naenda wapi? I have an emergency call. Agenda kwa dwaliro, naenda kwa dwaliro. They got you working a Alinako emergency. Wabadde tewakavaayo nti ye? I gotta do an inspection. Anti nyina okola inspection ku motoka bw'oba tofuddeeyo. Aya. Sure. Yamugamba nkebere boot kona esoke. Gamba singa akasajja bakalaba, bannange. Muli agamba singa bakalaba, ate singa tebakalaba, kuba kati ate mutabani we, kuba singa bakalaba mutabani we ayinza ogwa matiga. Yagulawo, genda okuzza amaaso okulengera nga waliwo kagaali k'abalema nabikuntakunta. Ali wano afuuyirira kagalo, alina essaala za mirundi ebiri, singa bakalaba, ate singa tebakalaba. Singa bakalaba oba osanga kiyinza obutagenda wala, ate singa tebakalaba Kigendagenda wala, ate singa bakalaba kijja kumuyamba okutaasa mutabani we. You're all set. Oli set, maama? Okay. Kale nya ssebo, yamugamba yendereya maze omwekebejja. Aya, nosimbula eggaali nakwata ekubo n'agisimbula, yajja afulume ku police check. Lengera yavuga emotoka n'asooka agireeta erudda no gye bateeseza gye bagenda osisiikanira abo bwe balina okulaba. Yeah, right up there. That's Kale ngenda kusaba sooka osembere semberako awo, kirabika be baba atuuse dda kono. Kale ng'apaakinga gaali mu magezi mala ogipaakinga. Ah. Kale n'asooka atulatulamu awo n'abaja namala n'akwata ekuba gyafulume. Kyeyasooka okukola kwe kwata serubuta n'agiteeka muli, n'akwata ne kabaana n'akateeka muno kabaana phone. Musaba asigale awo takola ensobi. Bano abasajja beetaaga kano kabokisi kange n'ensooka enkabawe batuwe sente, then tukwate kuba geno kisikana omwana we naffe tugende gaffe. Mulengera ng'agenda saba buli kimu kyonna kisobole ogezaako otambula obulungi. Jasiika n'eggaali. Ah, tuuka n'abaako byayogera awo. Ate omukyala kono, omukyala talina buzibu, omukyala alyoke. Ah, talina tagali kakasa, talina buzibu kono, omukyala talina buzibu. Genda omuyite wama soko gye. Ha, ono alabira ddala mwana. Nedda, sigenda kujjayo eyo. Just ali nervous katonotono, naye she's fine, she's okay. Kangene kangene nfune baby. Kale kangene nso kangene muleete. Gwe beera awo, gwe easy. Kangene muleete kaka sente. Omukyala talina tabu, omukyala ali okay. Baby, soko gye, jangu soko ofulume mu just eddakiika 2. Bakasekulirawo amanda. Ha! Ono bwe yalaba nga bajja, motoka n'agitandika eno sekula ebyasinga dduse. Mukazi watu mukama ya ye nga yeewugguusa bane, yeewugguusa emotoka yagitandikirawo, yagivuga ku speed nadduka emisinde. Bano bakyali eno. Ono yeebuuza kano akasajja kali luddawa? Ee, kano akasajja kali nkayi. Aa, tugezaako okwagala okudduka maama. That's not gonna happen. Byonna bikole, naye ekyokwagala okudduka okuva wano ekyo tekigenda kuba, wallahi tekigenda kubaawo. Yeah, right. Byonna bikole, naye ekyokudduka kyobuviirako ddala tekimukute, tekimusibye kagaali ku katebe nekimusawo nekimuteeka munda. Eh, yagala kudduka. Nakyala avuga motoka agenda sisikana mutabani we, gireeta ku speed. Abali wano akasimu ne kavuga n'amanya yagijjayo. Hello? Hello? Hey, yeah, where are you? Mutuuseewa? We're on our way. Tuli mu kkubo tujja. He's right here. Oyo ali wako ali wano. We'll be there in a minute. Tugenda tuka mu dakiika ntono. The money. Him the phone. Muteeke ku ssimu, njagala kwogera We'll naye. see you in a second. Tugenda kusiikana. Essimu n'agijjako. Tutudde wange mugufudde muzi ogw'okwezijangako. Gwe gwe soko gye gwe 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 lumbuye. All right, hands. Hands. Lumbuye, soko leeta emikono gyo giigyo, nze ate naaganyiko mikono giigyo. Coming, I'm coming. Mukazi wattu asaba asobole otuuka mu budde kubanga omwana muleke weva ku by'omwana mwana mwana ono lumbuye, lumbuye sebo maanyi olaba bamuzungirako ettake soka amusiba. Aya gwegasiya musukuma omutwe yajja genda okulingiza nga sebo bungi oli abuli wano batange bungi oli obutavaawo nabwo bubadde ki jiro obwedda yeekatankira amakerenda. Nakyala yajja Kyeyakola, kyeyasooka okukolera ddala, emmotoka n'asooka agipaakinga eri ebusuka kubo. Bwe yatuuka ebbali n'agipaaki, n'aggyako amataala. Wabula yeebuuza bano abasirikale abayiseeko atya. Huh? Nagambye tuli kayitibwa Baby Money VJ Jos nga bulijjo nabagamba tubeera ku mutimagano gwa muno wa subscription, just gibeera 30,000 gyokka. Ate saagala mwerabira akayitibwa ka busungu walagi. Nabagamba busungu walagi tekalina hangover, tekalina ki, okanywa n'osigala ng'oli malembe, ne oba olina obusungu obufaanana butya, kakukakanya kuba akaleese buli alina obusungu akakane. Kibula bakayita ka busungu walagi. Nakyo yasooka n'afuna waawe embwasi gala kufuna. Kati engeri gy'atuukayo nga takozinze alarm, nga tataddeewo mbeera, yajja. Nakyala yabayitako wano n'atambula mukungujjo. Kati onagenda okuzza amaaso ng'alengera omukyala akumbawo bukumbi, naye of course bamumanyi, teyamufaako kiri awo, teyabasiibulako nti wadde kajambo. Ono naalwanye n'asobola okwesumulula. Amala okwesumulula n'akwata ekkubo n'asooka anoonya ekiyinza okubayamba. Genda okuzza amaaso ng'alaba makaasi. Kati ono omusiru yajja kusooka kusumulula Lumbuye. Lumbuye, kansooke nkusumulule. Aya, jangu. Oh. Hey. Now you done crossed the line. Bathroom. Go. Kati bwe bituuse osukkulumya, ate wobadde olina okukoma, genda mu kinaabiro kati, yanguwa. And you little slowpoke, don't Ate gwe Lumbuye, lwaki okkiriza abaagala okutolosa? Jangu. Abaliyo n'awulira akonkona. Chris! Mbuye wange, nakyala atuuse. Chris! Ah, Chris! Yasooka n'ayita mutabani we. Baby. Genda okuzza amaaso, aliwa? Sente ziriwa zo? It's You got the money, right? Sente ozirina, si bwe kiri? Bwe kiri. I have it. Sente nzirina, kati sooka ozimpeeko baaba. It's in the car. Ziri mu mmotoka. Where's the car? Emmotoka eri nkayi. It's parked on the street. Eri bweru ku street. Why the fuck? Kati lwaki ogireka mu mmotoka? Lwaki oba tetusobola zeetika n'ogireeta wano? It's everywhere. Poliisi ejjudde buli wamu. Fuck is Gil? Kati ono omusiru ali wa, Gil? Is that motherfucker taking? Simanyi omusiru ayagala twala sente zange. I have it. Sente nze nzirina, si yazirina. Just let him go. Wabula ngenda kusaba, leka mutabani wange. The money. Oh, just Sente zange zenjogerako. get it. You get the money. Genda oleete sente, then ndyoke ndeke Lumbuye. Owulira? Random bullets through this fucking. Ngenda musekula ebyasi buli wamu wonna, mukube afuuka ebituli bingi. Right now. Kale kangende nzireete, kati ngende nzireete. Fuck's sake. Yakalaba emundu kagitadde eri. Hey! No, stop! Oh! Asooka ajja amuggulire. Oli musiru. Nkugambye lindako. Ono agenda okukwata ku luggi nga lweggula. Gwe ssebo, ate kati gwe nakazadde w'eggwanga olina kalefijjo, oyagala kumanyiira olutalo. Nakyala bamukonya omutwe. Lumbuye naalaba bulabi. Tagwe nakyala, nkugamba onte towulira. Ono alina embwasi, ee, olina n'emundu, soko gye. Nakyala emundu yagisamba negenda wansi w'ekitanda buli ennyondo gasiya. Ah, kati bano kirabika kyonna kye baali beetaaga baali bamaze okifuna, ne basalawo bagezeeko gatagata baveewo ku scene. Ebisigadde bajja kukola investigation, ndowooza enkya ku makya. Copy that. Kale tusettinga off, ndowooza kati wano kiwedde. Aya, ne bakwata ekubo ne basimbula ne bajja basobole okweyongerayo. Njagala olabe. Agenda okuzza amaaso okulengera bw'ati, aa, eno emmotoka ya nakyala ng'eriko ssebo ebituli by'ebyasi. Eh, eh. Emmotoka yanakyaleka ebituli by'ebyasi. Yagamba kimu, "What the fuck?" Oli bamwokyeza eŋŋumi mwana mwebukakyere gwe lumbu yegenda, tolina kyoŋŋamba kaakati gwe nyabo. Ha. Mbeera gyalimu si nnungi, gwe kyamulinnya se mu kifuba kino ekyasigadde ate kipangulukufu kamala. Ah, motherfucker. 6 Adam 31 checking the residence at 747. Yasooka n'alipootinga n'ababulira azekebera wano ku maka 747. Genda okwatako bwati ng'oluggi lweggula, akonkonye nga teryaggulawo, kyokka nakyayamulabye yabayiseeko awo mukungujjo. Miss Crowder? Mukya Crowder, laba nno lumbu yawuliriza seesigenda maaso eyo. Mukazi watu nolowooza amazzi ate tegagize, kyebeka naakaseera k'omwana katuuse. Ah. Tuli kayitibwa Baby Money. Nakwata ekubo n'afuna seruwaatula. Possible 245. I need medical and backup. Ngenda kwetaaga medical ng'ogasseko ne backup. Eno kirabika aliwo afunye obuzibu. Ofiisi ajja. Eh? Nakya mukazi wattu ali mu kwetereeza, agenda okuzza amaaso ng'ono embeera gy'alimu bambi, kyokka ate akutte emundu. Yeebuuza kakyero ono aliwa. Kakyero aveeyo asooka akiggyemu enjawulo. Abaaye abaaye yagulawo, agenda okuzza amaaso nga lumbu yali wano. Lumbu yegwe kakana nze amoke, ye talina buzibu ku kyebo, kyebo tamwinaako buzibu, jasi ebintu bikyukye, naye nga kyebo tamwinaako buzibu. Crowder? Yamuyita Crowder, bakubirawo kuli sebo kasekulofisa karodi kasekulofisa kamutujja kamulinze najja nga asoba tumutobatsoba otobererani. Kakati ekiddako nasooka yebuuza oba ntandike naani oba nsooke nga fumitaani. Eh? Thought you were a lying, backstabbing bitch. Singa nategedde nti olimba. Good to know that I was right. And you? Gwe. I actually kind of liked you, but boy, Ekituufu kiri nti mbadde nkwagadde. To me over. Naye kati ate nompitamu akanaana, ekyo kyekisinza okunyiiza. You fucked me over. Kumbe lumbu yaguddewo, lumbu ye yamukuba ekyasi. Kyebo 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 bikyukye. Eh, bikyukye. Yamusekuliramu abanda aya. Kakene mu kaseera kano nga tuzze ebbali, ekyewunyisa mu mbeera eyo yonna, mukazi wattu yasobola okuddusibwa mu ddwaliro era n'asobola okuzaala omwana. Bwe buno obwana bwe basinkana ne bagamba nti ako bakayita kalutalo, ne weebuuza lwaki omwana baamutuuma Lutalo, olw'ensonga munaye embeera gy'abayiseemu basemwanga struggle. Osinkana bamuyise Semwanga struggle. Can I get you anything? Olina kye weetaaga kye mba nkufunirayo? Ah. Are you gonna tell them about me? Yamubuuza kimu, ogenda kunnonkoma, ogenda bagamba nti kyava mugamba nedda, kuba esooka asobola otegeera situation takyajalimu. Are you sure? Okakasa togenda bagamba? Yeah. Totya, sigenda bagamba. Sure. Nkakasako ekyo, totya, sigenda kulokoma, sigenda bagamba. Just feel okay. I made it alone. Era nabagambye ekino twakiyiseemu nze naawe. Okay, yawulira essanyu mukazi watu bambi. Nimanya kati ebisigalidde byakutoba na mwana. Nabagamba ekisola bayo Boy Vijay Junior nga bulijjo, ate nga temwerabira Shafik for Service Center. Nabagamba Shafiki yakola service center, abeetaaga spare w'amasimu, kukanikira amasimu, Shafik for Service Center yaleeta ebyuma, tewali simu etakanikibwa ku side ye. Mpozi ng'ogasseko ne spare w'amasimu omusufu, alina n'amasimu agava ku side ya